Yes, mbani liza kade kano mwasibi umutisha mwri umutisha. Ngadako basa wa msabusuka binga atema njigene. Kadawali kata Canada, Saudi Arabia, Oman. Habari mwa Amerika University of Chicago. Habari mwangiri ya Germany, Berlin, Spain, mchuga Madrid. Mbatu mwede kwenye mbebaza. Nyeba kama antimu habari nyo kumanga mwji following. Habari ya Kuwait. Mbatu mwede ko okubanga mwji ya kumidako. Habari mwangiri ya Belgium. Mwana mwana manyiki duanga zamu zamu. Nakati ali mugwange lya Belgium comments nzaba banyo kupanga mu foreign bana yuganda basinza mugwange lya Belgium comments nzaba na mabali Germany bajita fa additiveg kasali ne kusasira olutalole ne rape tebina kubanga biko bikomekerezwa safiko yabiyingide musafika akedde kuisamu rape gali encha ya lero ero na amuvumye bitia amuvumye bitia amutuma elinya sima yanga amutuma amanozi aminozi anyenyali amutumye mwelinya amanozi anyenyali amutumye munga amuvuma anti olokubanga anti aine nyinde nene yuya kusasira yabudo nakolego nalabula rape namugamba tupananta mwesonyi ajja ku mtu ala mumbuga mumbuga za mateka ajja mtu amumbuze ekogga ajja mtu ala mumbuze ekogga yamulabudde Esas no wari pisi bilungi sibirungi ebaga mati sibirungi sibirungi ngira genzo kusakata nadda wari pisi bilungi sas nali kubunkenke ekichala kya mulabudde sefiko begas ne kusasira wari pipa mugame ti abeko kyako nacho nacho necho busiru nti bagenda kumusiba bagenda kumusibisa ajja kwekanga police mutuseko emutwaye butelevu mpaka mukomera kusasaga mati rapi atanishinze linyali era aliyononye alimu destroyinga kudestroyinga linyali alimu kulisanyawo era sefiko yeye wadde yagamba agenda kubeerawo kasa ni kusasira agamba nti agenda muirawo mubiri era agenda fokola nga rapi amumala mwaka manyiro sefiko yagamba agenda fokola nga rapi amumala mwaka manyiro kugapi bemunanga ebitambula tambula kadde kano ku mitimbagano ejja social media mbibaza ne bagamba nti muli bamanyi okubanga mu nfobenga kyokka nno musajja kusasayi yamusookamu repesas no ya mulimu nejuka ebifaananyi byatambula oba kusasayi yabitanga akigenderedde okubanga lusanyawo relationship y'abanne omusajja yali akyamwagala kubanga yo kusasira agamba nti yali atutese mu kugikyagi kugikanika ndowooza kugikanika mbuli na akinga musimu mbu na sindike yifana nyebe nezi ngamba kusasira alimba kusasira yaka ya sindike yifana nyebe intentional kayagala kubako kyalava kubanga yagala kusanya relationship ya ba rape kubanga asitu kusasira rape no kusasira ngali akyagala ba rape oyo bindeba kubanga jukira pe yagala kuko nzewe ngamba ne baga byagama mbubaji akinga alimba kusasira singa balimbe ama sikiriza aze kusasira byagambo baji akinga sibikiriza nzembi wakana mpakana singa balimba ebifananyi yabita intentional ebifananyi mpaka nakakati kusasira no epipa che bali mu lutalo lwa musajja no adoku sasa nabagambye nti information itambulira ganti ayimuno mu Uganda era asinkanye mbusefiko yasinkanye sefiko era bagena kolira wamu okubanga bafuga za rape era kusasa yasinzide okubanga amulabula namugambo okukola ki namugambo okumwesonyiwa kuba nti najja kola ki ajja kumusibisa ajja kumutwala mukomera munange ebyo ebitambulatambula akadde kano ku mitimbagano egya social media tuyinza rape tulabe rape anasikamuko ku speedi kubanga speedi ebadde waggulu abadde ayisamu kusaasira eggaali buli kaseera buli kade nga bamuyisaamu eggaali anakeerezaamuko ku speedi oba taati ya danger kubanga ekikazi kyamugambe ndya kukusibisa ekikazi kikusasira kyamulabudde ekimugamba kijja kumusiba ejjuga kyafunye kati sefiko sefike saazino kati saaza naye yegase kukusaasira kigamba gezoddemu mpise mu kamwako ngenda kukusindikira abasirikale ojja kunvuma osirikale oze nti no saabifuddeko ojja beeka nga bwekazi nga bakutuuseeko ekyamulabudde nekimugamba nkulinze
Kulinzo demo mpise mukamu wako. Nina kusindikira abasajja abajja kukukaba. Mpaka mukadukulu. Jia kweka ngoli mukadukulu. Bibitambula tambula kade kano kumitimbaga na jia social media. Nenge chevi fana nye zingamba kusasida ya vitachi. Ya vitachi genti didi. Nzengaze wengamba. Basi na gwensubida ainza ku akinga musimu ye mangu ago. Shio. Kwa daba simbaga akingamu na ye statement yo nze ngaze sajikiri za mburu unji ya dara sajikiri za mburu unji tiani nikila mburu unji ndaba anga ya imba moko kusasira biyomu nange bitambula tambula kadi kano kumitimbaga neja social media wajita faadi tv uji mbaga lanyo mwena ilampe basa mbaga manti mulipa mani nyoku banga mu followinga egamba nti comment section weli yao obaka abontera mu comment section atosikalenga on following updates simbana zo each and every single day mbana mauri agabaga tambula ko tichugwanga Uganda abali Saudi Arabia batumide kasinza mugwanga lya Qatar ama abasinza mugwanga lya Oman mbere bulunji mbagala nyo mwena mwe like mu commenting.